mbuulira kikinjogedde naye nga njogera ekiggulalo gikyalo nga kiri very special nnyo ku nsonga ezigenda maaso mu ggwanga era bwe nti bwenja okutandika n'ekiggulalo gikyaleero nga sinatandika n'ekiggulalo gi nja sooka nsindika obubaka buno eri bannaffe mwenna basobodde okutindiga olugendo okugenda e Masaka okubeerawo mu kusabira omwoyo gw'omugenzi muganda waffe Frank Senteza mwenna abataddemu ensimbi abataddemu amafuta mwebale ekyemukoze ogenda okubeera muganda waffe obutamwerabira era nensasira ne famire y'omugenzi Frank Senteza taata maama bakojja basenga munnange ekirano nekikuvirako muganda waffe oyo neffe nalyo ekkubo lwakuba nti yafanga afiridde eggwanga ate nga muzira so ne Reverend Father mwenna basabidde omugenzi olwabadde mu misa mwebale nnyo kyemukoze obubaka tubuwulidde nnyo nze kennyini obubaka bumwogedde mbadde nga abwogerera mu mutima gwange mwebale nnyo okulaga buvumu nakwogera nsonga busimbalala nga bwe zirina okuba so si kwetirira nga abantu abasinga kwetirira nga bwe bettiriranya ng'ensi esaanawo tujjukire nti ensi bwetabanguka era abantu bonna basinga obungi abanoonya obuddamu bamunoonyeza mu makereza mu makanisa okuba gye bagenda manca gwe tegalumbibwa naye ensi bwetabanguka byonna batali kyakola kati gwe agawumbidde ng'oli muweereza wa Katonda ng'oli ga tebinkwatako essaawa ejjatuuka ng'ate gwe olina okuvayo ogere nga nekyogera tekikyakasa so nga ate bw'okyogera obudde buno kiba kikola mukulu so Reverend Father mwenna abasabidde omugenzi Frank Senteza bambi mwebale nnyo omulimu ogwo n'abatindiza eggendo lyonna mwenna mwebale nemutamwerabira munotisi zange zaleero mu kiggulalo kikyaleero era simanyi nti omukulembeze waffe Kyagulanyi Ssentamu abadde ku programu eyo babadde ku live mu kuziika okwo maama w'omugenzi Frank Senteza awadde message gye mbandiise wano lwaleero naye kanyongerezeeko kubanga akuddira mu luyimba taluwoomya ndoza tubadde n'ebirowoozo bibiri era ntandise bweti mukama wange Robert Kyagulanyi Ssentamu nkulamusizza nnyo kansubire oli bulungi nange ndi bulungi gyebaleko gy'otuusaako engalo obale kwagala ggwanga lyo manye bikusomooza bingi na buli kimu kingi naye njala otwala message eno nga kikulu obubaka bwensookerako ddala mu kiggulalo gikyaleero nga sinagenda nako bubaka ndowooza kansooke empumuzeemu awo nokangere ddala ku kiggulalo gyo nakimaliriro genda obutubuuka buddako munansonyiwamu awo maama w'omugenzi Frank Senteza akuwadde ekirabo kya Kasengejja njagala oddewulize vidiyo bulungi nnyo nange bwe nabadde mpandika mu points ezimu zengenda okwogerako olumadi ngenda kwogera Kasengejja ne vidiyo gye nasooka okukola nga nakava mu komera emikono gitawomera muwemba nayogera ku kintu ky'okukyusa obukulembeze n'okwetegereza abantu b'ofuga nabo ekibiina kya NUP bwo ky'obukulembeze bwo Akasengejja ako akakuwadde si kukamuliramu butunda si kukamuliramu bintu birala yabula akuwadde Akasengejja ako osengejje era mama njagala kubaza omukulembeze omuwa Akasengejja ako omuwadde si kusengejja bigambo wabula kusengejja abantu b'oli nabo engeri gy'okolamu emirimu n'abakwetoolodde kyekigendera ky'Akasengejja ako so si kamuliramu kubanga oba olina Akasengejja naye ekirabo ky'Akasengejja kyakuwadde kyenakugamba nga nakava mu nkomyo Kyagulanyi Ssentamu obulamu bwo n'obukulembeze n'okulabirako ekyokulabirako ekigenda okulabirwako abakulembeze bonna abadde mu Uganda kwe kufuna Akasengejja akasobola okusengejja abantu abakwetoolodde okuwonya ennamba y'abantu abakugoberera abatamanyi byabufuzi nga bo bagoberera nakwagala ne bagwa mu buzibu tukimanyi lunyi nti enkola ya Yosef Tabasira mutano wa Kalekezi ensi yaleeta asanga bisomo zeizedde yakuyingira mu bibiina bino bituulamu byonoona nakukolamu nkwe zakujjamu baana abalina omutima omugumu Akasengejja ako bakakuwadde osengejje kubanga bw'otasengejja kitegeeza ebintu bigenda kubeeramu enkenku kyetutayagala nkenku zino kubanga enkenku zireeta obuzibu awo nno sijja kulwawo Akasengejja kasooka kawulidde bulungi maama akoogedde nange njagadde kwongereza kuga nti ekigambo kye nakakugamba nga nva mu kkomera kyetegereze nnyo era kitwale nti kikulu ne maama akugambye nti funa Akasengejja kano mwana wange ogenda osengejje ebintu ng'obudde bukyali okulagako ekyenjawulo mu ekyo maama kyakugambye kiri bwe kiti ebiseera bisinga olw'okuba nti media z'omu Uganda bazijjako information bazifiiringa information enfu information onyagijja mu bantu beweesiga ne ku bantu beweesiga ne ku social media kuno kuwaffe yaffe si nsengejje tebaako edit tebeerako producer nga bwe tugifunye otugikuwa just agikuwadde aginnyonnyodde atya kyekikulu kya byonna omukulembeze Robert Kyagulanyi Ssentamu nkujjukira bulungi ng'otandika people power n'okutandika ekisinde oba ekibiina kya national platform kyalimu abakulembeze bangi nnyo abaava mu bitundu ebyenjawulo okujja okwegatta okukola ekintu ekyo nakati abakyaliwo nabo mubagenzi bw'akola structures z'aba coordinators bangi bajja
newe twogere sawa zino ba coordinators abasinga tetumanyi gye baalaga twetaaga okuzzaawo abantu abo tulina enkola egamba nti oli bw'ozimba oli n'azimbula gwegezaako kulanga kyazimbuludde okizaawo kati nkuwa ekyokulabirako ba coordinator abasinga obungi baatuvaamu ekyo nnyo kiddamu ekizimba okiteekewo abakulembeze amu be tuli nabo baatuvaamu lwakuba tebasobola kwogera ekyo nakyo nnyo kizimba okizzeewo obukulembeze obw'enjawulo mu bitundu byonna obusinga obungi bugenda bugibwamu amaanyi gavumenti olina okumakinga sure nti obukulembeze bwobuzzaawo n'oddamu n'obuzimba kuba bwe banaazimbula nga tetuzzaawo kuzimba kiba kitegeeza tuzimbira bwereere ekyo nakyo njagala okitegeera ekyo nga nkimaze obukulembeze bwonna obubeera obw'amazima n'obwenkanya Robert Kyagulanyi Ssentamu njagala okkiriziganye nange nti waliwo ekiseera kituuka n'oba nga olina okubeera omukambwe kino kyekiremye abakulembeze b'ebibiina by'obufuzi byonna mu Uganda buli lw'onoobeeraawo nga wekkiriranya tosobola kugamba muntu nti kino kikyamu kino tukikoze bwetti nga ggwe toyagala kufaayo kitegeeza ne bw'onooba nga olina w'otuuse bajja kukola ekintu kyekimu okubeera direct ku nsonga n'ogaba omuntu kino kikyamu kiba kitegeeza nti ojja kutuuka gy'oyagala y'ensonga lwaki nti ebibiina ebisinga obungi abakulembeze baabyo oba omukulembeze w'oku ntikko bwe yeesuulirawo gwa naggamba ekibiina tekiwangaala era kisaalawo mangu nnyo ne bwe nga omukulembeze olina principle z'otambulirako nti obamumanyi nti kino bw'okikola agenda kugamba kino bw'okikola ogenda kigamba kino naye buli lw'onoosirikira omuntu gw'omanyi nti mukyamu n'akwetoola kiba kitegeeza olina okukyusa kadi z'ozannya ffe nga ffe abali bazannya ku batatu olina okutandika bwe banga batandise okukusala nga bakusala tonnazannya nako kitegeeza empiki waliwo azibamu Mukuba Kyagulanyi Ssentamu wotegereza olunyi matatuwo otandika omukweka empiki bonna oziraga buli gwe muzannya ne bagenda kukuba ekijambiya bajja kukusa bagenda kukuba bomba bagenda kukuba embwa bagenda kukubuuka kati mu ngeri eyo bw'omala ofuna kaadi zo tandika ozikweka ozizanye ng'omanya bw'ozannya nabo mu kintu kino kubanga enkola ya Museveni gy'akola yakusindika balingiza abangi nnyo okulaba nti yakusalirawo ng'obudde bukyali kati gwe kweka kaadi zo ne mu byobufuzi buli mwaka tulina kye tuyita retreat mu bibiina by'obufuzi ne political parties mukulu Robert Kyagulanyi Ssentamu tulina okukola oba olina okukola kye tuyita valuation okuddamu okutwala ebirowoozo emabega okuva lwe twatandikira mpaka olwaleero kiki gye twathiivinze wawe tulemeddwa tuzimbyewo tutya nkimanyi mbakulembeze bonna be walonda nkimanyi bantu bonna bawereza mu nuupu omanyi ono tasobola wano ono asobola wano oli asobola wano era kinavaga nti kola kye tuyita reshuffle with immediate effect okola reshuffle kubanga nze bwe nali nkola video zange olumu nakugamba mukulu tukolere ebintu biri wammanga ekisookera ddala njala okutegeeza omukulembeze gwa kati nkulu opera Robert Kyagulanyi Ssentamu ekibiina kya nuupu kirina abaana abalina kye tuyita omutima ogw'eggwanga nga bagwagala baagala okukola naye tebalina access gy'oli era kino njala kigamba mukama wange open nze sina gwe ntya kubanga kino kigamba akitwala kireke waliwo abaana bangi nnyo abaweddemu amaanyi nga bali ku ground ba foot soldiers olw'okuba nti baba blocking okufuna access gy'oli mukulu Robert Kyagulanyi Ssentamu ngenda kusaba n'obuwombeefu obeere flexible to the extent nti ne kirina asobola okukutukako nakuwa information. Don't let people to block those followers or your supporters in any situation. Njagala ofune ebintu bino wammanga nkusabusabye mbusikulagira bula kusabusabye ekisooka nasaba dda tubeewo n'enkola ku kibiina kyaffe kya NUP nga waliwo gye tuyita information center ngeri independent information center ngeri accountable only on you nobody else ndakisaba dda nekugamba n'okugamba nti abantu abali ready okufacilitating information center eyo webali nga office nzijuvu bulungi mulimu computer mulimu amasimu mulimu buli kimu ewatuukira information mu modern day society tulina information ntuli twawandika amabaluwa ne gatambula kati these days amabaluwa geyambisa okuwa abantu obutwa so eyo system y'amabaluwa ejja kuba nfu ne tulina system ey'amasimu tulina system eya message ne tubeera ne system endala yo eyeesigika gye tuyita nti omuntu akubira essimu n'akuwa obubaka ne tubeerawo message okukola ki olina akulekera obubaka ne tubeerawo ne system eya email kabeera mukulembeze wa America Joe Biden oba Joe baliddawa asoma tagenda tasobola kubaka nga tasomye email zisukka mu 10 abeerawo ne personal assistant wa information gwe yesiga tasobola muli amulukwe amusomera email ezo n'amugamba olomudde mbwati ne bwati mukama wange Robert Kyagulanyi Ssentamu okusinziira ku information gyenga that is essential dava mu komera
Remember the scene remember the batebanankwata abantu bangi banonye kufuna access kugwe okuwa information ekwata ku bintu byotamanyi bitambula mu kibiina but they are blocked. Ekyo kigamba openly they are blocked. In fact abantu bagamba nti okunonya Robert Kyagulanyi Ssentamu ogenda nononya papa nkiddamu abantu bagamba okunonya Robert Kyagulanyi Ssentamu ogenda nononya papa. Abantu bangi banonya engeri bakutusako information personal naye nga toyina access kutuukako. Bwe bajja ku secretariat buli omu alina kyakola sigenda bane yabamu naye nga ate ekizibu kiri nti nga bwe nasaba mu kusooka twetaaga information center ng'oyo mwana bakola mu information center bali accountable on you nga balina ku reportinga woweka. Teri muntu alina banga office erina kubeera independent nga terina muntu agamba nti simanyi nze kubuuza information kiro nga information yena ejja ku office awo nga ekwatagana ku gweyo kateri muntu agibuuzaako naye nga information eyo erina kujjira mu masimu mu email oba message ne babikutuusaako kubanga abaluwa twagazuula tebagateekamu butwa. Ekyo bwe kinaba kiwedde mukama wange kusaba office endala erina okubeera independent naye ojawule ku birala. Ye office gye tuyita eya welfare. Mukama wange ntumiddwa abawagizi b'ekibiina kya National Unity Platform n'aba People Power ne bansaba nkutegeeze nti waliwo office z'olina okwekwatiramu nga ggwe. Ye office eya information oba communication office neya welfare. Welfare abagimanyi n'abatagimanyi kye kitongole ekikwasaganya ku mbeera z'abantu bonna mu companies newaka wennyini oba ona ne mbyobufuzi mbira byobufuzi kati mu NUP welfare erina okubeera ngeri independent. Bw'obeera independent nga erina kubeera ngeri accountable on you only so si ku muntu mulala yenna. Mukama wange njala kusaba okola ekintu kye tuyita division of power nti emirimu egimu structures ezimu olina kubanga gwoze monitoringira nga ggwe. One, abantu ba NUP mu nsi yonna baliwiringira okuba nti buli monthly basobola okusasula ensimbi eziddukanya ekibiina n'okuyamba ba foot soldiers mu buli ango. Baliwiringi naye they don't trust anyone with finance. Ekyo nkigambe kiri undi open nkigambe sagala kulimba. They don't trust anyone with finance kubanga ebintu bingi bitambula. Kati nkusabye communication office erina okubeera ngeri accountable on you. Welfare nga nayo gwogimanyi biki ebitambula era buli kimu ekigenda mu maaso mu Uganda. Abantu bangi bali blocked okwaccessinga n'okufuna welfare. Jjukira nti NUP ebadde esaasanye ensi ebadde esaasanye Uganda yonna naye erina engeri gyeruzingamu kye tuyita momentum olw'ensonga nti communication, they lack communication, those people they lack welfare. Nti n'omuntu ali ekabala mayido bw'asaba omutwalo gw'amafuta talina ngeri gyagenda kuaccessinga mutwalo gw'amafuta gugufuna sokka ng'ate abantu ssente basobola ziwaayo eziyamba ekibiina. Ekyo nkimaze sikiddamu ze office bbiri ezeetaagisa. Ekirala ekiddako Mukama wange Robert Kyagulanyi Ssentamu ensonga endala eddako yino. Njagala buli muntu ampuliriza bulungi nnyo. Nze ndudde mu byobufuzi ate ebimalwa kuba ndali biwummula. Ekisookera ddala. Mukama wange eno mu diaspora obanga sinagenda mu diaspora kansooke ne message eno. Ekigula ndabaga kigenda kubeera kiwanvu. One, buli bwe tubeera mu byobufuzi naddala mu political parties tubeera ne institution ezirina okuba nga zifunctioninga. Ekibiina ky'obufuzi tekirima mmere, ekibiina ky'obufuzi tekibeera na dduuka, kibeesinga ku bakulembeze baakyo ne source of income eziva mu government direct eziri constitution n'eziva ebweru mu balobbyist abalobbyingira ekibiina ekyo. Kati mu structure zino essatu nze njagala kubuuza zino structure essatu mu NUP zikola. One, tulina ekizibu kimu NUP, tulina ba double agent abatukoleramu. Era kino njagala okyetegereze nnyo, tulina ba double agent. Naye mbalayira ba double agent abali mu NUP mukola nsobi. Tosobola kuzanya muzanyo gwa double agent system n'omalanako, tosobola kumalako nagwo. Either ojja kumaliriza nga weeyabiza obanga bakutegere nga bakujjasiba ku bino walinze. Bw'obanga oli double agent okolera eno n'eri muno namulindyamu oli mu kukyamu. Musooke mwagala eggwanga lyammwe. System gy'oweereza nga ate olumba opposition oba obegera government obegera mu opposition kiba kikyamu nnyo. Mulina okwagalako eggwanga lyammwe for the first time ekyo mukiveeko. Kale kisookera ddala Mr. President. Ensonga esooka yino. Buli mukulembeze yenna eyalondebwa mu NUP nga member wa parliament nga etteeka mu mateeka gali mu bitabo bya NUP gasoma nti buli mukulembeze wa parliament yenna
alina ensako gy'alina okuddiza ekibiina okuddukanya emirimu gy'ekibiina nga bukyanga ayingira parliament adde nga wadde omutwalo gumu ogw'essente mumusanctioninge ababuulire lwaki tabayindinga n'amateeka kubanga amateeka g'ekibiina gali kiriya ekibiina ky'ebyobufuzi nga nuupu ekipya ekitandiwadde emyaka 2 tekirina bafunders kubanga ne gavumenti yennyini etutuwa ssente zaffe ziri mu constitution kyekisooka ekyokubiri source of income gyetwali batufunye okuva mu ba parliament bwebanga tebagireta kagulu omutwalo gumu every month kiba kitegeeza namwe temwagala nkyukakyuka so nga ate kiri mu mateeka ge mwasayininga nga mufuna kaadi za nuupu mulina okuleeta ssente ezo za monthly allowance ze musfacilitating ekibiina kubanga Robert Kyagulanyi Ssentamu takyakola yandibadde facilitating ekibiina akakiiko akaddukanya nuupu oba secretariat yeetaaga ensimbi n'abakulembeze bayo waliwo emirimu egirina okukola ku secretariat basasula amazzi basasula amasannyalaze basasula internet na buli kimu n'abakozi ababeera bakuba ebyuma abaana batambula bemafuta biki zezo ssente ezimu ezirina okuddukanya ekibiina ezo zirina okujja monthly ku mushahara gwammwe simanyi sente bakazi babasalira naye kino kiri mu tteeka nti mu member parliament yenna ava mu kibiina ky'ebyobufuzi buli mwezi olina ensako gy'olina okuzza mu kibiina sirowooza nti nze mubagaire mu mutwalo ogwo omutwalo mugulete muguliwo ekibiina oba oteesa oba toteesa oba atulyamu bwatukulyamu olukwe please olina okuzza ku ssente ezo zifacilitatinga ekibiina ensonga eyokubiri mukama wange mu diaspora tulakinga kyetuta balobist be basasi abasasi bano ebiseera ebisinga bayinza okuba nga si bakulembeze ku bibiina ebiri mu diaspora nga bo bayinira video particularly nga amanyi okulobinga bamanyi okulobinga bamanyi okwogera n'abantu abanene nga bo balina contacts abantu abo tubeetaaga nnyo mu diaspora nga ayinza okuba tali kakiiko akatwala nuupu naye nga muwagizi wa nuupu ayagala enkyukakyuka mukama wange njagala otwala obuvunaanyizibwa otandike okunoonya abantu bano obafune betuyita balobist wano yoseti bahabula mutabani wa Kaleze ensi yaleeta nsanga bisibe wano watusingira kubanga nina information gigenda bawa gyalaze ng'asindiseeyo atone gino nengera gibawa so ye ayisobola okusindika omuntu n'agenda n'amulobingira ate ffe abawangula obuyinza nga n'ensi yonna ekimanyi kiri ku likodi waki tufuna balobist bano balobist bantu basobola okwogera ne basenita bantu basobola okwogera ne ba parliament aba European Union bantu basobola okugenda okwogera n'abakulembeze ab'enjawulo mu nsi yonna ne tufuna kye tuyita enkwasaganya y'ebibiina by'obufuzi ebirala biri mu nsi yonna ne batuwa n'emisomo n'okutwala abakulembeze batendeka mu bintu eby'enjawulo ekyo tukirina ekizibu kitulina kiri bwe kiti nti buli muntu yenna asuubira nti w'amaanyi mu bukulembeze bwali ekyo kikyamu obukulembeze just service delivery kati mu kino njagala kugenda ku nsonga eddako ey'okubiri ekyo nkibabuulire twetaaga balobist naye balobist tunaabafuna tutya Robert Kyagulanyi Ssentamu obukulembeze bwo n'abantu boweresera mwandibadde mutandika okunoonya abantu mupointinga abantu betuyita balobist kiri kyekugamba nti we need communication center ngeri accountable on you gw'omanya gw'ocommunicatinga naye tofayo mu essimu ze baziwulira oba bazitrackinga you don't care kubanga ne bazitrackinga still era tulinamu batubegere bazza information mu government so tulina okukikola nti omusezi bw'omanya nti alya mugema omulambo era lwaddaki omusezi ne mukwata ekyo nakyo weekiri kati ensonga eddako yino obukulembeze bwonna mu diaspora obuliwo essaawa zino bwatandika okulagaya kyekugambye twetaaga okukola kye tuyita tulina okuddamu okurevisitinga obukulembeze bwa diaspora ani yawekeninga ani yakola kino ani yakola kiri tuzzeewo abantu abasobola okuweereza ekibiina ekyo nga tukimaze ekibiina ky'ebyobufuzi nga nuupu ekiri ku ludda oluvuganya bwe twogera essaawa zino kyandibadde kifuna ensimbi okuva mu bibiina by'obufuzi eby'amaanyi mu nsi yonna nga donation sebo mukama wange Robert Kyagulanyi Ssentamu njala kubuuza bakulembeze ba nuupu bali mu diaspora ani yali akozeeko ekintu ekyo n'ayingira ebibiina by'obufuzi eby'amaanyi mu nsi yonna n'atusabirayo obuyambi oba n'atusabirayo conversion okwogera n'abakulu ab'ebibiina ebirala okusobola otuwa obuyambi kubanga ebibiina ebibadde bikolagana Museveni bibadde bifuna access ku bantu abo era nga bifuna funds okuva mu bibiina ebyo nkimanyi nti ne gavumenti enene ziri wiringi okuwa nopusere naye tetulina balobisiti tetulina basobola kwogerera nsonga zino abantu abasinga babawa obukulembeze balowoleza ku kintu kimu ngenda teeka conference ey'abannayuganda bokka it's not all about Ugandans it's all about the international community to inform them what is taking place in Uganda to inform them what is NUP what is our aim
Why are we in resistance? Era bajja kuwa information bakubulisha ekitagisa. Sente zibirayo mu nsi yonna nga zirinidde okuba ziwa ebibiina by'obufuzi mu nsi yonna ebivuganya zi gavumenti n'ebyatwala gavumenti tetukirina. So nno ngenda kusaba omukulembeze wa Kyagulanyi Ssentamu nti ekintu kino kiteekemu amaanyi era okibulire bakulembeze banno era bategere ekintu kino engeri ekikikolamu. Kati njala waliwo olumu nali nakava mu kkomera nensanga omwami bunga akoze video ng'agamba nti obukulembeze buli mu diaspora bulungi nnyo bukoze emirimu yes bukoze nnyo bulungi nnyo ne waliwo ekibulamu ekyetaagisa bibino ebintu by'ebizo basomesera mu kigula luggi. Ekisookera ddala waliwo ensi nga tebazizanyiramu nga n'ekigambo kye bayita money laundering musango gw'amaanyi nnyo nga either okusolicitinga ssente ozisolooza oteekeddwa okuba nga oli registered entity in any particular entity gy'okola ku ssente oba musolooza ssente mu bantu bannansi abali mu nsi ezo nga bannayuganda nga ssente zirina okubeera nga ziraga we ziraga n'ekizigenda okukola ng'ekintu kyezigenda okukola kiri registered. Ndoza mu mpulira bulungi nga kiri registered. Katugere mu America waliyo UNA n'ebibiina ebirala byonna biri properly registered. Waliwo omugenda wulira muganda wange nga wankyukakyuka n'agamba nti ate obukulembeze wa NUP obaddeko mu America bwali bugenda kuregisitanga ekibiina kya NUP bakiregisitalinga nga baani. Muganda wange arakunyonyola njala kitwale kile kya kugamba sikudegradinga sikumala mali ne jara kugamba ensize mulimu ezakulakulana buli kintu kyonna ekirimu okukwata ssente kirina okubeera nga kiri legitimate nga kiri registered. Abantu abali baregisteringa association ya NUP mu America they had all rights of registering the NUP kubanga bw'otandika nti oyingirira ebibiina bikanansa ogenda bisaba ssente ng'oyogera nabyo bijja kubuuza ekibiina kyammwe ng'oggyeko kuba nti kiri mu Uganda wano bakikulembera muri registered are you known the government entities kibajja okubuuza bajja kubuuza nti oyagala ssente oyagala ku associatinga naffe naye wano wooli are you registered entity mulina account kwemuteeka ssente z'ekibiina kwe zituukira ani asaba kulwa ekibiina ogenda osisinkana basenators bwe muba muwandiikira UN oba muwandiikira ICC ku nsonga claiming emisango egiri mu ICC egitatambula ogiwandiika ngaani nti nze ndi mu America tuwandiisiza NUP registered entity oba NUP chapter mu America registered ngeri mateeka kitegeeza ebbaluwa eva mu kintu ekiri registered ngera kirina ne stamp kimanyikidde gavumenti ya America oba ya Bungereza oba ya Sweden oba yawa ng'ebbaluwa bw'ogiwandiika ezitowa so si zino zituwandiikira mu bitanda sinze gundi mpandiise ku lwa UNUP wanejindi as who you might be a reader but you are not recognizing that in that country. Tosobola kuwandiika mu nsi n'owandiika ebbaluwa UN egikkirizanga kubanga Kyagulanyi tajja kuwandiika bbaluwa naye abakulembeze bakulonda nga oli spotted era nga oli registered bulungi nnyo on behalf of NUP whenever you are oba America oba Bungereza oba Canada oba kiba kitegeeza nti ekintu kino kirimu omuzinzi kyovula Museveni tabyagala. That's why buli kiseera wabeerawo development wabeerawo bakyankana bazzeeno kubanga tebakyagala bamanyi kyekitegeeza. Yobula Kyagulanyi Ssentamu omukulembeze wa NUP tuli entitled okufuna ssente okuva mu international organizations omuli political parties ne ba donors, but since we register as NUP as a political party, how much money have we received from donors, international donors, and other political parties internationally? We don't have lobbyists. So when you got to take our sira, message in to cover Kyagulanyi Ssentamu n'abakulembeze ba NUP abasigadde tukole ekintu kino kitebere, otherwise tuve mu ntalo entalo zigenda tuyamba tulina ebintu bingi ebyokulako mukitegedde bulungi. So mukulu Kyagulanyi Ssentamu omukulembeze wange omukulembeze yalondebwa nkusaba okole ku kintu kino damu okole kye tuyita review okuva natandika people plan NUP ntambudde steps mmeka kiki ekiganye nkiterezezza ntya ate kino njagala okitwala ng'ekintu ekiri crucial ekintu kye tuyita information kyovula nti gavumenti esinga amaanyi naye bagitira information kyekiyenje ekisaze wali ku Northern Bypass. Gavumenti etwala obuvunaanyizibwa okukola ekiyenje kika kye kisaze lwaki kisaze lwakivudde mu nnyumba nekiddamu ekibayita information intelligence. Ekyo kisooka nkikuteereddaawo. Ekyokubiri kye tuyita communication
njagala kugamba eri abantu bangi nga balina information gye baagala okuba but they are blocked. They don't have access on you, which is wrong. Either get written over email over what ngenda kusaba welfare department eyokubera independent nga eri accountable for you onwe goji kwasaganyako ne communication ezo sectors esigadde zonna zirikabala bazikunga naye kyetuyita communication ne welfare bibitambulirako ekibiina ebibiina babiganye ekigula luggi kyalero kimaliriza kati katandike video yandeese olwaleero. Alright. Nga bwe najja ku Sunday olunaku lumu oluyise mabega ne bagamba nti bitalo nnyo bana Uganda bafiiridde Congo ne bagamba jja kwongera information kweyo eyave Congo era wano ontuuse wano right ne information eno ekisookera ddala era nziramu okubasasira bana Uganda mwenna abafiiriddwa abaana bammwe mu bintu ebikiya ebiri e Congo. Ekisookera ddala olutalo luno olw'e Congo lulimu ebyenfuna okugaziya entambula y'emirimu gy'oyose tabasira mutano wa Karekezi wepo n'okulyetinnya ensi endala mu Congo. Wetwogerera bana Uganda abawera 2,000 nga bano bava mu bitundu okuva mu Buganda ne Busoga bafiiriddwa obulamu bwabwe olw'okuba nti bagudde mu ambush. Nze ndowooza eyinza okuba nga ntegeke oba si ntegeke naye okusinza ku information yabadde ambush olw'ekibinja ky'abantu kyengenda obabuulira ekiri mu Congo ekikumba abantu ba Congo ne byebugaga bya Congo ekyabakoze ekintu kino. Ebintu ebigenda mu maaso mu ggwanga naddala wabweru w'eggwanga eri abantu baffe mujjukire ne bagamba gye muvudde katono nti Museveni ateekateeka okukendeeza nnamba y'abannansi abali mu magye ne mu poliisi n'ebitongole ebyenjawulo nga basikiza Banyarwanda banne abajja okuwamba eggwanga Uganda. Wetwogerera emirambo gino gyonna egisukka mu 2,000 gireetebwa ekiro mu bimotoka oba ne mu nnyonyi ne gitwalibwa ebbomba okuziikibwa egimu ne bagitwala embuja kye bagikozesayo simanyi era nga zireetebwa mu nnyonyi eza bulijjo ezaffe ez'amagye n'ennyonyi ez'abantu ssekinomu ezireeta emirambo gino nga bagitwala ebbombo wekkona embuya. Abaana baffe nno babasinga okufa gye bafiiridde mu kitundu kye bayita Beni, Yerenji, Aucha, Mambuya, Kanyabanyonga ne Butembo. Bye bitundu 6 oba ebifo 6 abaana baffe gye bafiiridde. Beni, Yerenji, Aucha, Mambuya, Bekiralo kino bakiyita Kanyabanyanga, ekyo baafidde abaana bangi nnyo ne Butembo. Abaana bafudde bangi nnyo abawera 2,000 n'omusobyo be baakubye amasasi okuba nti babatiddewo. Era mu bitundu bino byembagambye wansi awo wali ekibinja eky'amagye eky'abantu ba bulijjo ekyateekebwa abantu bannansi ba Congo okukuuma eggwanga lyabwe n'abantu banna Congo n'ebintu byabwe ng'era kino sirowooza ne gavumenti ya Congo ekimanyi nga gye kiri mu nsiko. Ekibinja kino ekikuuma ebitundu ebyo byonna era ne mu bbanga gye buyiseyo katono bano basobola okuba nti bayambako amagye ga Congo okukuba ekibinja kya M23 okidduse Congo okiyingiza Uganda abasigalawo batono. Ekibinja kino bakiyita Mai Group. Kino ekibinja kye kibadde kikola okuba nga kitaasa eggwanga lya Congo n'abantu ba Congo n'ebyobugagga byabwe. Kulokotadde ebina ebyabannakyewa ebitegeeza bannansi ba Congo okwerwanako olw'ensi ezifudde omugano okuyingira ensi yaabwe okujja ebintu by'obugagga ane balikanga ensi abagitaddemu ebintu ebitategereka gamba ng'okubateekamu entalo n'okubaddusa bo nga beesimbira ebyobugagga babitwala mu nsi zaabwe okugaggawala. Mu kino mwalaba obutambi bwayita ku mitimbagano ng'abasajja n'abakazi batandise okwekalakaasa nga bakuba emmotoka amayinja ez'amawanga amagatte wepo n'emmotoka engwira ezali zize mu ggwanga eryo. Ekibinja kino ekya Mai n'ebibinja ebirala ebikuuma eggwanga lya Congo nga tebimanyiddwa naye nga bibiyamba buyambi bannansi. Kino ekibinja kya Mai kye kimu ku kibinja ekyakoze attack ey'amaanyi okulumba amagye ga Uganda naye nga nakino banduza badde bakikoze kagendere ng'omukadde akogga okuba nti batisa abaana bano okuba nga bamala mu nsi ya Congo. So nno abantu abo bannayuganda bafudde mubasaasire ne famire zaabwe era nabagambye nti musooke mukubira abantu bamwe mbabuuze wagye bali otherwise bw'otaddamu kulya muganda wo kimanye nti oyo eyamwawula yasirira dda. Ngenze maaso mu bbanga eritali ddene nnyo
kuba kuno manyi Joseph Tabasira mutawani wa Karekezi kuoli wavaayo n'ogamba nti akabinja ka ADF katono nnyo era tekaweza wadde abalwanyi abawera 5 naye nga tukimanyi nti ADF bakozi bo bennyini wabewandiikira nga bw'ojja okola obukujjukujju ng'owandiika abayeekera owandiika abatujju wewandiikira n'ebibiina byennyini ebitulugunya bannayuganda mu nsi yaabwe olw'okuba nti gwe muze gwammwe gwe mwakuliramu okutta bussi temwagala bintu bya mirembe. Omwami ono yatandikawo ekibiina kya ADF nga bwe mbagambye ate kakyakiyita kyabatujju yavaayo kennyini ku mawulire n'evidiyo gye ziri ku mutima ga nti akabinja ka ADF tekaweza dde abalwanyi 5 mukulu bukyanga ogenda mu Congo onootera okuweza omwezi mulamba bweddu n'ennaku ezigwamu naye tetulabanga wadde ku mulambo gwa musajja wa ADF wadde olutalo olwasisidde nga lubaddewo mwatwala ne TV namba okutandika okubuzaabuza bannayuganda mbawa amawulire amafu. Kino tukimanyi nti Museveni okola ebintu bingi nnyo okulanga obuzaabuza bannayuganda naye tukimanyi nti ebintu bino watwala almost ebyokulwanyisa watwala ebitundu 5 ku buli 100 ebyokulwanyisa bya Uganda nga bye biri Congo. Mu kintu kino okikola nti watwala tanka n'otwala ennyonyi n'otwala n'emmundu ez'amaanyi okuba nti ogenda kukola obulumbaganyi mu Congo naye ng'ate emishoni yo yakola bintu gwe byowulya byoyagala okuba nti gwe okimanyi nti mwagala kutandikawo nsi ndala gye munaatwala nga mubba ebibugaga bya Congo n'obisalako. Ekituufu kiri nti ekiri mabega w'ekintu kino bano baagala kutondawo ggwanga eppya batandika okuba nga basima ebibuga bya Congo olw'okuba nti nga banavuga nti waliwo amagulu meeru abali mu nsonga zino emabega abavujjirira omusimbi ogw'omujjirano njala babuuza bannayuganda buli mugyali bukyanga tutandika okubeera ku mutimbagano gwa intaneti kuno nga tutandika okwogera ebigambo n'okuwandiika amabaluwa abakazi batu basajja batu muwandiisa amabaluwa mu UN muwandiisa amabaluwa mu MIF muwandiisa amabaluwa mu International Criminal Court muwandiisa amabaluwa mu World Bank muwandiisa amabaluwa mu ICC naye teri kizibu kiri kivaayo kiki ekigaana ebintu bino okutambula era lwaki omusajja bamuwa ssente bibuuzo byenjagala okubaddamu wano wammanga. Ebbanga lye tumaze ku mutimbagano nga bakazi batu ne basajja batu muwandiika amabaluwa era ne gatuuka mu ofiisi z'abanene be tuyita ababere mu bitongole bino ebiri ku mutindo gw'ensi yonna naye mujjukire nabagamba nti ensi bwe mugira basi bwetambula ensi erina sayidi endala kwetambulira mwene gye mulaba nti weerina okutambulira si weetambulira waliwo diiru ze tuyita eza wansi mu ttaka oba ez'okummeeza zino nno Joseph Bahabula Tabasira mutano wa Karekezi atera okukozesa okufuna by'ayagala yensonga lwaki mugenda okulaba nti gundi bamuwadde ssente bwe ziti Museveni bamuwadde ssente bwe ziti bamuwadde ssente bwe ziti bazimuwa bakimanyi nti si yawangula obululu Robert Kyagulanyi Ssentamu mukulembeze w'eggwanga lwaki bazimuwa olw'ensonga nti bwe muyita ababedde mu nsi yonna abalina ssente ezivuluuja ne famire ezimu eziri mu nsi yonna ennene tebakola bizinensi ntuufu bizinensi zaabwe za manchoolo nga abantu abafacilitatinga oba bantu abateeka entalo mu bitundu bisinga by'ensi yonna bo mu kavuyo wane bafunira sijja kulambula ensonga ezo muzimanyi bulungi nnyo nti ewali entalo bo bafunira ewali okubonaabona kw'abantu bo bafunira Joseph Bahabula wano wafunira ensimbi empya n'enkadde kubanga ebbaluwa muziwandika ne zituukayo naye eriyo abantu be abakola mu ndongo yateekamu bamanyi nti bafuna kintu kidogo yiri mayisawo ebintu bye. Wano nga sinagenda maaso kansooka ensimbewo akati ndyoke mbazzeekoko emabega. Mujjukira bulungi nnyo nti mu 1994 abantu ekyali e Rwanda omwami ono yagusukka kyokka nga mukimanyi rekodi ziri nti n'abantu abaakola ettemu eryo baava mu Uganda ng'era bakyali bajaasi ba Uganda n'ebyokulasa byava mu Uganda n'ensimbi tebaamuvunaana mu Luweero teri yamuvunaana mu Ggulu teri yamuvunaana mu Eastern teri yamuvunaana mu Buganda wennyini wajja Ssaaba teri yamuvunaana bwe yagenda Rwenzururu n'akiggala ku bali n'asalawo basaanyawo baveewo omusango gwawaabibwa era n'akwata omu ku baali empagi lwalaga mu kuwaba omusango guno n'amukwata n'amujja we yali alina okubeera era ndooza n'amuwa ekyoja mu miro ekyali ensi ensimbi eziwera omukyalo omusango n'agunyika mu nsuwa era ne gubuliraawo ne gusirika naye kennyini ng'omuntu n'asirika omusango ogwo gwaliyo naye gwamala ne guzikira. Lubadde tulibuusa ebbaluwa zetuwandiise ffe abannuupu n'abakulembeze bannuupu n'emisango gye tuwandiise mu International Criminal Court we twogerera gitandise okuyingizibwamu abanene ba gavumenti ya Uganda era n'abanene mu bitongole ebyo kuba nti batandise batatunula kyamuli byassalambwa eri enseeke nga bayingiddemu enseeke ezi. Information gyenfunye okuva mu mawulire ameesibika kindaga nti eyeeyita Attorney General wa Uganda Museveni gwe yateekako omusajja oyo omuvubuka Mwambula Kalevu kigambiddwa nti yalabiddwako mu office ezimu ennene mu kitongole ekyo ekya International Criminal Court ng'ayogeramu nekubamu abanene okuba nti bandibanga bavuba fayiro za Nuupu n'emisango okubanga bazikulamu empapula kyesimanyi nti kinaasoboka naye tulina okuba nga making sure
twongeramu okusindika empapula zino n'okunoonyereza ono IGG oba Attorney General wa Uganda yagenze kukola kimu International Criminal Court kubanga tukimanyi yeyo siri wabanga ayagala kujjawo kintu ky'abayagala akozesa nnyo bumaali mwana w'Osiramu okuba nti ensonga zino zonna azivulunga bakimanyi emisango Nuupu gye yawaaba video ebifaananyi byonna ebiri ku mutimbagano gw'ensi yonna balina kikola batya kusindika bambegabe nga balina omusingi ogutulugana ng'obukola ozitwala okutuula ku fayiro zino zireme kutambula kasita mbagambye nti kiryowa kiwanuka oyo Attorney General ono nno yalabiddwako mu ofiisi ennene ng'atambula n'abanene nga bali mu kwogera ebigambo bitakwatagana nga mukitegere nti empapula zaffe zetwateeka emisango gino gyalibanga gigenda kutuulibwako olw'omwami oyo gwe badde asindiseeyo ye gyaba asindika abawo okukola emirimu gye kubanga ye bayitamu okuwa ensimbi ne bazimba ne bagejja wenjagadde obategeereza nti ofiisi zino temwewuunye lwaki bamuwa ensimbi kubanga mwensi mugiraba ku sayidi emu si bw'erina okubeera waliwo sayidi endala ensi kwetambulira gye mulina okwetegereza obulungi kyenvudde mbagamba nti mwetegereze nyo ebintu bigenda mu nsi mwe mukirowooza si bwe kiri kyova olaba nti omuntu agamba nti gwe kyolowooza si bwe kiri ate ky'otalowoolezaako ddala bwe kiri ensi nga mugiraba si bwetambula nsimbudde ngenza mu maaso mu bantu abali mabega abalindiridde okukola ekintu kino ekyokuba nti bessa mu ddene n'okuba nti bafuuya akadingidi nti singa ekintu kya Museveni kya pulaningi ekyokutondekawo eggwanga mu ggwanga eddala mu ggwanga erya Congo kituukirira ensi ne bagisalako mujjukire nti ono y'omu eyali mu lutalo lwayawulawo Sudaani ey'amaserengeta okugijja ku Sudaani ey'amambuka era afunamu ssente nnyingi nnyo okuva mu gavumenti eyo kyekintu kyekimu kyagala okukola okugjako ekitundu kino ekirimu ebyobugagga ebiyitirivu okuba nti bakyeddiza babe nga bakikola mu bye baagala era mu bantu abalindiridde okuba nti bagenda kukola ekintu kino okukikuutira akadingidi ku mitendera gy'ensi yonna mu ofiisi ennene mwe muli abantu bano wammanga kubanga Museveni bakozesa okuwa ensimbi muno mwe muli omukyala gwe bayita Linda Kyoka oyo nzize mwogerako ne bbaawe muli eyaliko Prime Minister wa Bungereza gwe bayita Tony Blair muno mwe muli n'abamu abayindi abali mu House of Commons wepo ne Archbishop yaliko Archbishop York ono nno muganda wa Kayanja gwe bayita John Sentamu be bantu abali mu kukola emirimu gino muno mwe muno omukyala gwe bayita Marijani Black ono Marijani Black yaliko omukyala w'omu ku bantu Museveni lwanana mu nsiko wabula Katonda n'amujjulula omukyala ono yakola emirimu gya Museveni gyali kituta Black Ops Missions mu European Union MC endala ezeetoolodde era ambassador wa Museveni yabadde akolanga ambassador wa Museveni mu nsi eziwere 5 ku ssemazinga wa Bulaaya omukyala no Marijani Black akola emirimu mingi nnyo mu European Union era yemonogera n'okola ekintu kyonna nga taliiko oba ofuuyira ndiga mulire kubanga tejja kuwulira olw'ensonga nti bebesaze okukutomera ejja kukutomera so nno be bantu wepo waliwo n'omuyindi ow'amaanyi ennyo mu ggwanga lya Bungereza ono ngera yali mu House of Commons abanga atambuza empapula za Museveni okuba nti tebakola kintu kyonna y'ensonga lwaki mulati ebintu bino bigenda mu maaso mu ggwanga eryo byonna biri matankana engeri empale za Museveni Yosef Tabasiro mutalo wa Kalekezi ensi yaleeta nsanga bisibe muzeyizedde okuba nga akola ekintu ekyo mu kino baagala kuwanvuya bigere byabwe bakole Truth Dynasty nga bagiyingiza mu ggwanga erya Congo y'ensonga lwaki nti bakola ebintu ebyo nga beesiga nti balina abale basobola okuwa ensimbi okukola ebintu bino ne mbagamba nti ensi nga mugiraba si bwetambula waliwo ebirala engeri gyebitambulamu nga mu kino obuyinza buba busigadde mmwe eri abantu okuba nti mwesalirawo ki kyemwagala ensi yammwe ebeere bwe tunaalinda tukole amateeka oluusi nalwo olumugagaana naye ng'ate amaanyi g'abantu bwe muba nga mukooye buli kimu kisobola okuba nti kikolebwa ne kiggwa eyo nno ensonga ngimaze ngenze ku miitingi eyayitibwa Yosef Tabasiro mutano wa Kalekezi mu wiiki eri yennyini gye tukubye mabega oluvannyuma lw'okukola vidiyo gye nakola gye nabagamba nti tulina okukola kye tuyita okulongoosa okw'enjawulo bwe tuba twetaaga okuba ntufuna obukulembeze kino nakyogera kyateeka Yosef Tabasiro mutano wa Kalekezi ne banne ku bunkenke obutagambika era buli omu twogera ne ku Christmas oba ku Ssekukkulu abasinga tebaagenda mu bitundu byakyalo okulya mmere wadde okulya ku nnyama nga batya okuba nti bayinza obataaga mu kkubo ne babalongoosaamu ezimba mu ngeri gye nayogera kino nno nkitegeeza olw'ensonga nti tulina ebintu bingi by'okukola naye buli lw'omanya ekizimba bwe kiri n'okinyiga oba wewala okufuna kansa gye bujjako eyo katono mu miitingi gye yayita abakadde banne bawangadde nabo mu Uganda era nga bano baatulanga ennaku z'omwezi 22 mwezi ogw'Ekkumi n'ebiri omwaka 2020 bwe baatula mu State House e Nakasero
era ne boogera ebintu bino lwa kusatu lwebatuula nga bagenda kudiscussinga ku video gye nakola mu bantu be yayita okudiscussinga ku bintu bino n'engeri gye bagenda okukolamu nga balaba ensi etabanguka yayita abantu abakulu be yali abaddeko nabo wadde abamu basuula okuba nti boogera ku nsonga zinayogerako kabatidde nnyo mu bantu bano mwalimu Moses Ali mwalimu Moses Kigongo mwalimu yaliko vice president Edward Kiwanuka Sekandi mwalimu eyeyita Simayi Kasule Lumumba mwalimu yaliko speaker wa parliament Rebecca Alitwala Kadaga mwalimu Tayo Odongo mwalimu Captain Francis Babu ne Kahindo Otafire mu bantu bano bonna bayita basinga obungi bati okumuddamu omwami kubanga bakimanyi nti je tebamuwanda bigambo mukamwa kyabasaze mwe naba bayisenga mbuzi ezituddawo zabuulira ne muddamu kimo me bwe mugamba nti me yenga agamba mbamaze kubanga bamanyi ye nantagambwako olw'ensonga n'erinnya ly'ekkulu bamuyita Yoseri Tibahabulwa tawabulwa ekujja kwe yawabula so kati bw'ayita zino zonna embuzi zikimeeme zinnakabege bwe zituula zigamba me era bwe zigamba nti me kitegeeza nti ye ng'omulaalo waazo aba azimaze ozikkiriza kyayagala tugenze mu maaso naye olw'okuba nti mu mbuzi mubeeramu embuzi seddume esobola okuba nga eyogera endala ne ziwulira muno nno mwasitoka omusajja mukulu Moses Ali muno nno Moses Ali ebyafaayo bye bingi ebitambulirako byobufuzi bya Uganda naddala mu bintu by'okukyusakyusa eggwanga lwakuba nti bamumala amamiima n'asobola okuba nti yeegatta ku gavumenti eno y'omu yekka eyasobola okuvaayo n'atandika okwogera ebigambo ebisongovu eri mukama we Yoseti Bahabula Tabasira mutano wa Karekezi n'ambulira amazima agakaawa ku agenda eri abayisizza Moses Ali ono yaggula akamwa ke n'agamba Yoseti Tabasira mutano wa Karekezi nti ebintu ebigenda mu maaso mu ggwanga omuli okubba obululu okuwamba n'okutta abantu bitulabisa bubi ng'ekibiina kya NRM ne gavumenti yaffe era nga faamu batalina buzibu tutajja tuuka okuba nga tugobebwa mu mawanga ag'ebweru okuba nga tugenda okufuna obujjanjabi so nga ate tulina ebirwadde ntoko kino kijja kuleeta n'okuba nti tujja kuba nti n'okulonda abantu bakwetamwa nga tulina kye tugenda kukola nga tubalaga ekifaananyi ekibiso nga ate ffe betugenda nti bye twalwanirira okugjawo so nno onono n'agamba nti ekibiina kya NRM bwe twogerera essaawa ne bateekawo okulonda nga muzibe yaze okwesimbawo ng'ajjidde mu kibiina kya Nuupu asobola okubakuba akaluvu omwange n'enkoona n'enywa sinakindi obutafuna wadde omukulembeze n'omu era nga mukimanyi nti akaluvu Museveni twakamukuba bulungi nnyo ebitundu 85 ku buli 100 ne mu parliament twafuna abakulembeze abawera 25 naye ne batusala ensawo olw'okuba nti omukulembeze olw'okuba nti eyeyita omukulembeze w'eggwanga akajjalidde mu ntebe etali ye nga agitamye bugisitami Yoseti Bahabula Tabasira mutano wa Karekezi ensi yaleeta muzeyizedde yagamba ba returning officers oba ne electoral commission tebageza ne balangirira abantu ababa mu bitundu by'amambuka mu bitundu bya Karamojja mu Busoga region n'ebitundu ebyo bya Uganda bwe balangirira abantu baabwe nga batya okuswala kino nno Moses Ali abagenda nti ekibiina NRM kigenda kuziikibwa era kiyinza okuba kigenda kuziikibwa obutaddamu okuwulirwako mu Uganda yonna olw'ensonga tukoze kye tuyita bad repetition by'okulonda nga ate bye twagamba nti kyatula mu nsiko okuba tugenda kulwana kumbe twali tuwozezza mu ttaka ne tuleka nga tunettaka lifuumuse ku ngoye zino ne lifuukira ddala ekko nti kala ebadde eya kyenvu egenda kufuukira ddala ya kitaka tube nga tuva mu by'obufuzi mu ngeri yonna esoboka era mu nsonda enneekosefu mu State House mu meeting eyo ng'ewedde Museveni yaddamu n'ayita family ye kennyini n'abagamba nti ngeri ki gye tugenda okukwasaganyamu ensonga zino zonna ezigenda mu maaso wakati mu Congo ne mu ggwanga wakati mu Uganda olw'ensonga nti ebintu bimusobedde takyabitegeera mu nsonga eyo bw'ayita mikwano gye ne family mu bantu abo mwe mwali be mmanyi bulungi nnyo n'abeebuuzaako ku nsonga ezigenda mu Congo bambuulire ki kye balowooza n'engeri ki gye bagenda okukuuma ebyobugagga byabwe singa abaawo ekintu kyonna ekituukawo bano nno abooluganda bako n'ab'emikwano abakyaliwo n'abo baavaawo bamugamba ekintu kimu nti tulina kusigala ku mulamwa ogw'okukozesa kye tuyisa obuliisamaanyi okuba nti tusobola okuyimirirawo ne bwe tunadda ku mazima tetulina kye tugenda kukola kubanga ffe already tulinga abafu era ne beekubamukko akaamaawo n'okutuuka okwebuuza singa omusajja ono muzeyizedde ensi yaleeta avaawo kyekiddako kyekibuzo ekibasuza ku mutwe ng'omwenge nga tebamanyi kikigenda kuddako singa muzeyizedde ensi yaleeta tamanyi kinaye kigenda kuddako olw'ensonga bwennyini gwe basibiddeko olukoba olw'ensonga nti balina obutakwatagana mu bukulembeze bye baagala babeerewo
ekisooka nti bonna ensi ekimanyi tebaasoma era tebalina muntu gwe basobola kusimba yensonga lwaki batandise okuyita ku mitimbagano egy'enjawulo nga batiisatiisa bannansi abaagala enkyukakyuka nga batandise okuteekayo abantu baabwe okutiisatiisa abantu baabwe okwogera ku mitimbagano egy'enjawulo nga Uganda bweri ennungi bewoomera abantu naye nga bambi bano abantu tetubanenya olw'ensonga amaaso ge balina maggale ye bw'anywa kawalagike n'anywa n'omusokoto n'alowooza nti ensi bw'agira bweri ensi erina ebirala ebitambula nga baga nti ensi bw'omugira basi bw'etambula erina ebintu ebirala ebigitambuliramu so naawo wenge okukoma ne information eyo ngende ku information endala era kati mukwata papa n'ekkalaamu njala mutagingire abanyarwanda bonna abajja mu Bulange njala mutangire Charles Peter Mayiga njala mutagingire abantu b'ekibuye Salama Munyonyo Makindye Katwe njala mbatagingire bulungi nnyo n'okwetoola olubiri paka lya Kabaka wengo okukoma ne information eyo ngende ku information ntandise bwete mu njogere nyangu bannayuganda njagala mbajje mu kintu kye bayita diversion mu kibeere mu kitegere bulungi okuva n'olwaliro bugingo tambalira data mu bugingo diversion n'embaga ye singa nkusanga ng'oli mukwano gwe ku Facebook ng'opostinze ekintu ekikwatagana bugingo ngenda ku blockinga era nko deleting singa nkusa ku Facebook ng'opostinze ekintu ekiri eyali mu Kamozaata ngenda ku blockinga ku deleting singa nkusanga ng'oli mu kintu kyonna ekiri mu simanyo naani simanyi bano abavudde mu diaspora abantu ba NRM bonna ng'osomesa mentaliza ngenda ku blockinga diversions muzimalirako data muzimalirako obudde nga waliwo issues enkulu ezeetaagisa eggwanga ensonga ya ono Pastor Bunyongo diversion tekyali issue mukyala Muzaata takyali issue eyo diversion bano simena vudde Bulaya kujja kulya nsimbi mu Uganda that is diversion tembakwata mubaleke muve ku diversion mukwate ku nsango ezirike mu ggumba muve mu diversion zisusse abaana bana Uganda bafa nga bamulowooza nti muli mukula ebintu bituufu nga tesi muli mukula ebintu bituufu ngenze mu maaso Yoseri tabasoma mutano wa Kalekezi njagala oveeyo obulire eggwanga mu meeting gye mwabaddemu ennaku 2 mabega ne family yo mwazzemu ne muteesa nga mugenda kuleeta biiru endala ate zino biiru nzibagamba ne zituukawo nabagamba bagenda kuleeta biiru eya Maryland neya Beiro bagijjewo nekibagamba kikyo kitambula simemba agenda tambula nga yebuuza ku bantu kyabatakulonda ekya Beiro kyo nakugamba Museveni totawaana Beiro etteeka ddyo nabagamba nebajja mu parliament mutegana temuli discussinga kumulire kali signing kubanga bagadde bw'oba banga musajja muno olekangamu embira ezinakuzza Beiro temutegana mbu simu consultation no kera ku makyo gambe nti nze Beiro mu Uganda njijeewo period nkyagala na nnyo kiyite kubanga ogogoba musajja muno olekangamu embira ezinakuzza seruka bamayute bakwata kuliriye yasinga okuwoloma mukulu temutegana mugenda kola consultation nature Maryland don't waste your time and your money mugenda kola consultation from Maryland is a Buganda issue and Buganda's life not Ugandans this is to remind you Maryland bulamu bwa Baganda ate ensonga za Buganda tezikwatako twakugamba nti Maryland obe kuwunyira zizi yose tubasoma tewali yakuwandikira application kujja mu Buganda yose tibahawula tubasoma mutwala Kalekezi Maryland issue nobody invited you to come in Buganda nobody so if you find it difficult to stay in the area where there is Maryland please vacate and go back to Rwanda where you belong. For us, we can control ourselves as we've been doing all along.
We've been staying with our fellow Ugandans in Uganda. No grudges, no land grabbing, no land evictions. Until you, with your fellow Banyarwanda, who came to invade and destroy Uganda, who started all these things, land eviction, land grabbing, and each and every atrocities you've done in Uganda. As you speak right now, don't waste even a single coin that you are going to do consultation asking Ugandans about Mailoland. Don't waste your time. Mailoland is Uganda issue. For us, we are not interested in your nonsense. Please, don't waste your time. Even on a bail consultation, please just put it in place. Don't waste your time. Don't make it a discussion in parliament. Just wake up early in the morning, say that in Uganda there is no more bail. Because you know anytime you are going, we shall arrest each and everybody who has been serving in your government. Is going to be taken to the prisons, no bail, because it's you who left that law behind. Hope you know. Each law you put in place, we are going to use it against you who implemented it. Hope I'm loud and clear. So don't waste your time. Bail jitekewo totutisa. Mailoland totegana. Tobuza bana Uganda kubanga Mailoland y'Abaganda. Bubanga Mailoland ekunjira zizi mukulu kwata obukuntaabo n'ebiteega byo n'amayi bagali mu State House. Otambule bulungi ogende. And this is to remind you, mwalese biru endera gye mwagala okuleeta. Kirimba demba bujjukiza kembe kino baganda bagenda kuleeta ekya Mailoland bati discussing ko ne kyabero. Kati muge kyabero tatigana. Bero kera ku macho gitekewo kubanga obogo bamusajja muno lekanga mwezi n'akuzza. Kati gwe gyogende gyotugobeda bwe tunaatuuke tujja kuzza bwe tujja okussa munda nga teri bero ojja kiwulya buuza kayihula ajja kubulya amateeka geyereterawo kyegabadde mukola. Kati kyemba nkimazi sigenda kumalirako obudde mukulu. Nyenze ku kirala. Bwe mwatudde olw'okuba timuliza musinga okutera ne muleeta biiru eno. Era Bannayuganda gy'alabba buli biiru egenda okujja bagiyita Death and Funeral Bill. Okufa bill oba ekiteeso ekyokufa n'okuziika abantu ababa bafudde. Nkiddamu bano abasajja n'abakazi abatudde mu bukulembeze obutali bwabwe bagenda kuleeta bill gye bayita Death and Funeral Bill, gye tuyita ekiteeso ekyokufa n'okuziika ababa bafudde. Ekiteeso kino kirimu biki? Ekiteeso kino ekya Death and Funeral Bill kyaleeteddwa era kyaleeteddwa ne bakiteesaako mu State House nga kino kigenda tuzzaayo ku nkola gye nabagambye ku Sunday nti abantu abali mu diaspora mwenayo mufa babaziika mu cemeteries. Cemeteries ne wabeera emyaka nga 16 omulambo gwe baguddamu ne bagucyankala ne bateekamu omulambo gw'omuntu omulala. Museveni kyagala okuleeta mu kino baagala kutandikawo nti tewali muntu akkirizibwa kuziika muntu we ku kijja kyewaabwe olina kumala kufuna lukusa okuva mu gavumenti ya wakati oba okusasulira omusolo oba something like that. Ekirala baagala kuleetawo etteeka mu kawaayiro akamu nga lisoma nti gavumenti erina obuyinza ku muntu yenna baafudde wajja agenda okuziikibwa era alina kuziikibwa mu cemetery eza gavumenti. Naye ng'omuntu ono bwe bamala okufa bagenda mukola ki? Bagenda kuteekawo kampuni zaabwe nga zino ze zookya emirambo gy'abantu ne gifuuka evvu ne bakuwa evvuulyo nagenda dozika mu cemetery kye bagezaako okukola. Nakino baagala kifunamu nsimbi. Bwe muwuliranga mujjaga nti ndalyogerera kuba nti bwe mbyogera mbabiteeka ebibabisuula mu kasengejja. Kati mukulu yagenda okuba nga yamanyi muwendo ki gwagenda okukyajinga gwa kagubiirwa nga ndigenda kuzika ku kijja kyewaffe. Yamanyi sere bakazi bagenda okukyajiga mu cemetery n'okwokya abantu abafudde okuba nti ettaka baagala kubanga balikolerako ebintu byabwe tebaagala bintu bigende mu maaso. Death and Funeral Bill eyo naye ejja family meeting gye baateesezza kujja nga bagenda gijjawo era bo bakole kye baagala. Kati ntuuse ku kintu ekyokulya n'okkomba essowaani. Ntandise bwenti. Munnange olwatuuka nga booluganda otulabira ng'abasajja n'abakazi kino ngenda kyogera kanti bagambe mu Luganda mukiwulire nkidde mu Luzungu. Tulina obuzibu nti these people abantu bana bali abatwala obuyinza balina cow mentality mu bwongo bwabwe. Tebalowooza ng'abantu abe balowooza olw'okuba nti batudde ku bantu ababakoowedda. Ekisookera ddala
bwembanga nasoma kakatunga ne semateeka mu manyi semateeka tugamba bwati nti buli muntu yenna asangibwa mu ggwanga Uganda abeera munna Uganda semateeka bwati bwasoma tetulinawo ggwanga ddala lijja mu ggwanga ddala ne lisaba obuyinza bulala eggwanga babeera munna Uganda kyova nti bonna passport zetufuna ziriko Ugandan nationality oba national nze kennyini ndi Muganda naye nga ndi munna Uganda nakabala oba ndi munna Uganda kasanga oba kaswa kuba bakadde be banzaalya kati kino kye bajja babagamba nti tribalism oba ndi tribal ndi what no let nobody receive it oba akulimba let nobody receive it oba akulimba ekitwawuza emitwe kwe kutegeera ekitwawuza mu buwangwa nene kwe kutwawula nti ono musoga ono Muganda oli mutoolo ono munyalwa ono musoga ono Mulundi kyekitwawuza tikitwawuza ono buwangwa bwe nennono Muganda oli mutoolo kyekituyisa okitegeera kyekituyisa kati bwenjogera nti njogedde ekigambo Munyarwanda olina ganda diri tribal then this is a weapon, a defensive mechanism which was created by Joseph Wasura, the son of Karekezi, to defend their arrogance. That even if you come out and you talk about Banyarwanda, they will say that whoever is talking about that is tribalistic. Nowhere. That is their defensive mechanism. Era mwalabe muka video abasajja bazimbulange bagambye neyita Katikkiro mubati sosola. Baba sosola. Osobola okugenda mu Rwanda weyita Omuganda n'osaba ettaka mu Rwanda. Osobola okugenda mu Rwanda ofuna passport yala nawuli muna Uganda. There is no way. Mulina okumanya nti musetulinze mu nsi. Mulina national identification za Uganda, muli banna Uganda. Mulina passport za Uganda, muli banna Uganda. Teri ggwanga lye bayitali Abanyarwanda mu Uganda. One, buli tribe ebeerako ensibuko obuvono obuddo weerina okubanga weebeesinze. Nababuuza Abanyarwanda mubeesinga mu kitundu kya Uganda tekiriiwo. Muli banna Uganda nga abalankiddamu buli angamba nti njogedde ku ggwanga ly'Abanyarwanda mumba ndi tribalistic nowhere. This is the reality. Museveni and his groups, they created their defensive mechanism. Whenever you talk about their infiltrators, the Banyarwanda, he comes outside that those are they are tribalistic. I'm not tribalistic. I'm telling you the fact. The fact is, ekitwawuza emitono buwangwa is to describe Jovanis and Musoga. Mama, Eria Abanyarwanda bangi nnyo abajja mu Uganda omuyaka egyedda batudde bulungi tebalina kuzibu era baagala Uganda era tosobola mugandi kubanga n'amanya balina ga Kiganda balina ga Kisoga balina ga mwe akabinja akatono ke twogerako akababbi. Get me right. Soogera ku Banyarwanda bonna kubanga eri Abanyarwanda abalungi more than we. But there is a group of infiltrators, the pirates who came to destroy our country. So whoever feel offended about my mentioning, please, I can't even apologize to you. Just get to know that I'm talking about the pirates. And their leader is Joseph Mahabura Tabasura, the son of Karefes. So if you are not in that group of infiltrators, don't blame me and don't cause any commotion. Stay where you are because you are Ugandan. You hold a Ugandan national ID, you hold a Ugandan passport. So the say of tribalism or tribalistic, it is a defensive mechanism of those infiltrators, including Joseph Tabasura, the son of Karekezi. Whenever we say that he's killing our people, that he said that those people are tribalistic. The same people who came in Bulange and claiming to be that they own land in Buganda, or they were given land to Uganda. In their closing statement, they say that that the Baganda outside there, they discriminate us. Hope everyone saw that, watched that video. Kino kye mbagamba. Museveni ne banne okugamba mbu tubasosola. Bakikozesa kwekuuma kubanga bwe babasosola Omusoga tebalina kye bagamba bo basosola. Bwe basosola Omulugwala tebagamba nti bo basosola. Basosola Abanyankole origino tebaboogerako. Bwe basosola Omunyo teri aboogerako. Mu magye teri aboogerako. Naye gwe bw'oboogerako nti gundi Munyarwanda nga batandika. Batesosola. Mulikuba tuli Banyarwanda kuwa baani ali mu gavumenti. Njagala ombulira on record ggwanga ki mu Uganda eryali lisinze okutta abantu abangi. Ggwanga ki mu Uganda eryali lisinze okutta abantu abangi. Ekyo mwakikozesa nga kyakulwanyisa kwekwekamu. Mujjukire njagala bagamba
waliwo akasolo ke bayita olugave bw'olukoonako lwezinga ne lufuuka omupiira ne lujja ebigaragamba kati nabana baami kye baakola bw'oyogera ku banyarwanda bano nga bagamba tusosola ani akusosola constitution ega bw'obanga wazaalibwa mu Uganda era okulidde mu Uganda oli munnayuganda passport gy'olina eriko eggwanga Uganda teriko Rwanda nkiddamu endagamuntu zonna ze mwena ziriko eggwanga Uganda tekuliko Rwanda tosobola kubanga oga nti oli munnarwanda ng'ate oli mwiraga wenda passport ya Uganda tekikola makulu. It is useless. So stop fooling people because we know you created that defensive mechanism that we are tribalistic. We are not tribalistic. Because there are so many groups of indigenous Ugandans who have been discriminated by the regime, both in public service and in private sectors. Because you've occupied each and everything. To the extent you've started the mass killing and the elimination of indigenous Ugandans. So now you're saying that is just a defensive mechanism which was created by those people to pretend that we are discriminating. Nobody is discriminating you. Because you feel the pain, you feel the truth, we are telling you that you are killing us. Ekyo mwakireka kyekwaso, mwanki bayite byekwaso. Buli twogera tiguliba sebo. Baani abatta bannayuganda munyarwanda. Butumwogerako mbusimbe batusosola, tewali gwe batusosola. Kino kiddamu oba oli musoga, oba oli munyankole, oba oli mukingo oli munnayuganda, beera wooli kubanga kyekyo kyoli. Bana batuyingiramu era nababuuziza nti ani akyogerako nti wakibatta batuwali akyogera kati ngenze etandise bwenti. Munnange badde tulibuusa nga luleeta abasajja bano abayita abanyarwanda nga bajja Emmengo eri munyarwanda munnaabwe Charles Peter Mayiga nga bamunnyonnyola nti bo bazze kukyala mu Bulange bwa Kabaka basabe ettaka lyabwe eryabaweebwa era ne boogera nani yalibawa era nani alina okulifuna. Nenzija ku Sande mu Bulange Emmengo ne mbagamba nti ekituufu kiri ne mbabulya history w'ebintu ebyo byonna ne mbateerawo ne mbabuuza mulangira ki eyazze okusaba ettaka eryo nga taliiko. Kino ekintu bakiyita mulina ekintu kyemutamanyi. Museveni alina ekintu kyakola, it's a premeditated bakiyita kugamba ajja n'asuula ejjinja mu kisaka alabe ki ekifaamu. So whatever thing you see in the media concerned about those people, it's just premeditated. Bakuteekerawo ekintu bakikuteerawo gwe nakinoga kino kizze naye nga they mean it bakitegeeza. Kati ntandise bweti. Munnange mu meeting ey'abasajja abajja bazze bakimanyi bulungi nnyo nga batumiddwa Yoseki Bahabulota basoma mutano wa Karekezi okujja okukola ekintu ekyo mu Bulange Emmengo ke kamanyiro ke ndabagambye. Kino bakiteesaako mu meeting nga bayina ensonga lwaki bakuba ejjinja mu kisaka okumanya kye kinaafa mu kisaka era ekisaka bakiwulidde kye kitegeeza. Njagala kugamba abantu bano bengenda okusoma wano wammanga n'ebintu bengenda okubasomera tasaagala muntu akaaba muntegeere bulungi nnyo. Buli kintu ekijja mu Uganda bakiteekawo nga kikwata ku gavumenti ya Yoseri etaliiwo mufu baba kitegeeza nga gye kiri kino bazanya kizannyo. Abasajja bano okujja mu Bulaaya gwadde muzannyo okubategeeza tulina ekintu kye tuzimba bwana kye tuzimba oludde nga bwekiri kye kiruwa. Baade bakasuka ejjinja mu kisaka nga Museveni yabatumye ne meeting yatuula nga bagenda okukola ekintu kino nga ne Mayiga kenyini akimanyiiko. Ebyebuzabuza nga Afukaana bamusimanyi nadde simanyiiko ngenda kutegeeza mukama wange. No, Mayiga knows each and everything and he knew that those people are going to come and he knew exactly the statements were going to be made in that meeting. He knew exactly. Kubanga oli mukama Yesu tawasantana wa Karekezi. Bazze nga bagala bategeeza nti ettaka ly'ekibuye kati kamba basomere mugenda kutya. Ettaka ly'ekibuye Katwe Busaabala wonna okutuuka Kayanja ka Kabaka wonna baalitwala dda ebyapa byafuluma dda. Guess what? Ani yasayininga ku byapa bagenda ditwala ddi lwaki badde bwokya era biki ebigenda mu maaso ku ttaka eryo omuli kisenda abantu ku ttaka eryo temwebuuza lwaki kubanga balina mission ey'okujja olubiri lwa Kabaka. Bwe basooka ne batwala ekibiira bamwetwala yenna n'ebitundu ebimwetoolodde kibakitegeeza bagenda kukola bizinesi zaabwe ne empire nga bazeetoolooza okuva ekibuye n'okuyingiza ebintu bana bakoze balogyewo. That is their main target. Wabadde kuba
Jinja mu Kisaka kubalaga nti balina kye bategese. Ntandise bwenti. Njagala yose tabasolo tanu wakalekeze ku video kuno kwoli owakane nti abantu bano sigwa basingise. Yoseri tibahabulwa lutabayisirwa mutabani wa akarekezi insi ya leta muzeyizedde ensanga bisibe. Njagala wakane nti abantu bano sigwa basingise Mengo nga ne mayiga kimanyiko. Mu nsonga egenda obbewuunyise bajjeko n'ebiwawa ku matu oba bajjeko amatu gano oba bajjeko enviiri yiino wano wammanga. Mu bukulembeze bwa Sir Edward Muteesa oba Ssekabaka Edward Muteesa bwe yalinga tannakisa mukono batanda wangangusibwa, Katikkiro eyasembayo okuba mu bukulembeze obwo yali Oweekitiibwa Josh Mayanja Ankanji nkiddamu. Ssekabaka Edward Muteesa bwe yalinga tannafa oba akukisa mukono ogw'okuseerera, Katikkiro eyali mu bukulembeze obeera yakuuma ddamula mpaka nga bazza obukulembeze bwa Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi mu 1993. Eyali Katikkiro era alina bintu ebyo naye yali Oweekitiibwa Josh Mayanja Nkanji. Mumpulidde bulungi, saagala muntu abula awo njagala bategeezaawo bulungi. Kibala nage mukwata olupapula n'ekkalaamu. Oweekitiibwa Josh Mayanja Nkanji, omusajja ow'ennono, okulembeze mu by'obufuzi, amanyi ebyafaayo, Mukama yamuwummuza mirembe era yafa. Naye kiki ekiriwo ku Mayanja Nkanji? Muliriza nnyo. Ebitundu bino wammanga ngenda bibasomera mutegeere nti bano abasajja akamanyiro kabasusse batandise okukwata batalina kukwata. Abanyalwanda kyabategeeza kwate kusula Jinja mu Kisaka okubategeeza nti bo ettaka lino lyonna lyengenda basomera balina ebyapa naye ng'ekisinga okusesa ebyapa byonna bibalina byengenda basomera mu bitundu bino wammanga. Ebyapa babirina mu ngalo nga bigambibwa oba kigambibwa nti ebyapa bino byasayiningibwa omugenzi Josh Mayanja Nkanji yaleka abisayininzi naye ng'emikono gino gyonna mijingirire. Josh Mayanja Nkanji gwe mmanyi obulungi tasobola kukola kintu kino olw'okuba nti ebiwandiiko oba mu archive mu tterekero by'ebiwandiiko babeerayo n'abasajja basobola okujingirira emikono gye basobola okwagala okuteeka ku byapa na kino kye baakoze. Baanonyeza omukono gw'omugenzi Josh Mayanja Nkanji ne baguteeka ku byapa bino wammanga byengendo basomera byonna nga byafulumidda Abanyarwanda bano babirina. Okujja Emmengo Mbulanga Emmengo bazze kukuba Jinja mu Kisaka kuwulya ebiki bimwogera. Entandise bwenti. Ettaka okutudde Makindye Barracks ekyapa abasajja bennyini okutuukira ddala ku ttawo lya wansi ekatwe ettaka eryo lyonna bino bye mbagamba bwino waali kubanga ebyapa bayina biriko omukono gw'omugenzi Josh Mayanja Nkanji naye nga mujingirire. Mbabuulira okuva ku Kayemba Road okukkirira n'okimba ku ttawo lya wansi ly'ekatwe eryo n'ettaka n'ebyapa biri weebiri baabikuba dda. Nyenze mu maaso. Akatale k'ekatwe ekyapa ekyo nakyo kiri mu mikono gya Yoseri Tamusirantano w'akalekezi naye nga ekifotokopi yaabo bano Abanyarwanda bazze bagirina. Tugenze ku kkubo lye bayita Katwe Road ku nkulungo y'ekibuye yonna ebyapa byonna ebiva wonna byonna babirina. Mukono kuliko gw'omugenzi Josh Mayanja Nkanji. Kuliko akatale k'ekibuye, kuliko ekyapa eky'omumbaawo zooni, kuliko ekyapa ekiyita mu luguudo lwa train okweyongerayo ku Butaala mpaka lw'onootuuka e Nalukolongo owaali ekkanikiro lya train. N'okimbakimba n'oddaawo n'olega ku Papapo weetolola akayanja eyo yonna zooni ebyapa babirina biri mu mannya gaani? Mannya g'abo abantu. Tugenze Kavule, Salama Road, Busaabala Road. Wano wenzikiride nengenda ku Moland Po ne tugenda ku Kalenda e Makindye omuli Waswa Zone, Barracks Zone, Mubaraka Zone, Nabisaalu Zone, Kerezia Zone. Ebyapa byonna birina nga biri mannya ag'Abanyarwanda abo nenga Yoseri yakikoze era nga eyasayininga ebyapa bino ye mugenzi Josh Mayanja Nkanji. Bano okujja okugamba nti bazze kusaba ttaka lyabwe kyabadde kukuba Jinja mu Kisaka already ng'ekiri emabega bakimanyi bulungi nnyo. Ettaka eryo nabalyetagako bulungi nnyo. Kati kino kyekinziza nti bulina mukola programu yombi muli Mbulanga Emmengo nga mulooza asika binyomo. Kino kikuwa ekifaananyi nti
olubiri lino balwetaaga nnyo okuba nti bwe balujjawo ettaka lyenjogeddeko lyonna beetoola bwetoolozibwa ati nga bakuba ekintu ekyo nga bw'okiraba kati kankikunyonyole bulungi nnyo olubiri nga lula ku sayidi y'omunda ebeena ekibuye kati lutwale gwolooza lwaki ettaka lya Kayanja lyonna lyatulibwa n'abatuuze abaaliko bannanswangwa ne babasendawo bonna ani yabasendawo ezo zonna ze tuyite enteekateeka ze mutalaba baagala kukuba ekitundu ekyo kyonna kati bakuba akayanja ettaka balijjayo lisinga obungi bayite ku paapapo bagweri wansi treni gye bazikanikire nalukolongo ekyo n'ekitundu bakikube bayite ku treni wansi eyo bayingire Katwe batwalireko n'Ekisenyi bakube baddeema kiriyo bati bonna beetooloyo kati tunuulira ekibangi ettaka lyonna nga balizinzeeko wamu batutte n'olubiri lwa Kabaka Emmengo nabo balusaanyizaawo era ng'oga munnange bye twogera tebiriiyo mbasomedde buli kimu nga bwe kiri ebyapa ndi yabikola kati munnange nze byange mbyogera misana ng'omusezi agula essiyani tengenda kulirako bantu bange bimala ebituukawo bwe muli mu bitundu byemmenye ng'eriyo enkaana z'ettaka basenda abantu ku ttaka temunenya nti saabagamba ebyange mbyogedde kambaddiremu abakatuuka muwulire ebyapa bino gye biri era Mayiga ekintu kino yadde akimanyi kati wano wensooka nenzizeyoko emabega wabaliga simba wakati tuddeyoko mbavugeko rivansi katono nga bwe mbagambye nti Katikkiro eyasembayo mu mulembe gwa Sir Edward Muteesa oba Ssekabaka Edward Muteesa yawummula eyasembayo kubeera Katikkiro yali Joash Mayanja Nkanji Ssaabasajja Kabaka Muteesa bw'awummula Mayanja Nkanji n'asigaza obuvunaanyizibwa bw'okulabirira ddamula ya Buganda n'okulabirira abambejja n'abalangi ba Ssekabaka Muteesa be yalekawo okutuuka lwasumukamu ne beenyigira mu ntalo ezaaliwo ez'okujja ku gavumenti ezaaliko Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi n'afuuka kabaka ku lwa Joash Mayanja Nkanji teri munyalwana yabanja ttaka oyo Katikkiro eyasooka eyasembayo teri yabanja ttaka ne tujja kuwa ekitiibwa Mulwanyammuli Ssemwogerere n'afuga bulungi nnyo Buganda n'embaga n'agitegeka teri muntu yajja kubanja ki ttaka ne wajja ow'ekitiibwa bulungi ennyo Ddaani Muliika n'antaluma mu bigambo ne wajja musajja wa Kabaka Jebbi Walusimbi n'afuga bulungi nnyo teri yamubanja ku ttaka tuzze ku nsowole eyawasaanya Kalu Charles Peter Mayiga munyalonda munnaabwe azanya emizannyo ne gavumenti ne bajja mbugo basaba ettaka. Can you imagine? Really? What a coincidence. I'm just asking. Of all the Prime Minister of Uganda, nobody came out claiming for that land until the usual suspect was Sanyakalu Charles Peter Mayiga, Mr. Araji. He's in the office and his tribemates came in Bengo claiming for their land. What about the previous Prime Ministers? Nobody came out claiming for that land. So, what a coincidence. Really? Do you think we are fools? We know the history, and people who know the history are still there. They know exactly what is taking place in Uganda and Uganda in general. Charles Peter Mayiga, with your boss, your city, be very careful when you are talking about the issues of land. Many in Uganda, go slow. We've seen so many people want to destroy Uganda. They ended up in coffin. The same applies to you. Uganda is there. Nobody's going to destroy Uganda. Hope you get this and you understand it. All your plans you have against Uganda and Uganda won't succeed. Because we are blessed. You've tried to squeeze us in so many aspects, but we are still alive and kicking. There are so many previous leaders in Uganda who tried to destroy Uganda, but they ended up in coffins. The same applies to you, because your days are numbered, I'm telling you. You tried me so many times to kill me, but
God is still with me and still on my side. I'm telling you. Baganda and other tribes in Uganda are not a joking subjects. You came with nothing, you leave this country with nothing. You came with nothing, you leave Uganda with nothing. But you are creating more troubles for your family and your grandkids. They will be hated and they will be discriminated to the extent, even if they will go in diaspora, they will be haunted. Go slow. This world is not my home. And it's not your home. We are just bypassers. We are just bypassers. Anytime, anywhere, you can leave this world. Anytime, anywhere, I can leave this world. But there are some people who will come after we. So people, but man, go slow. Don't joke with human beings and don't joke with God. You've played a lot of games against the humanity, but your days are numbered, I'm telling you. Go slow. Charles Peter Mayiga Wasanya Kalo, the so-called Prime Minister of Uganda. Hope you're watching this video. Of all previous Prime Ministers of Uganda, nobody came out claiming for that land until you, the usual suspect, came in the office. Your fellow tribemates, they came claiming for land in Chibuye. But the hidden agenda have already exposed you with your boss, with your hidden agenda. You can't destroy Uganda. You can't destroy Uganda. You can't. Ebyange went to byogera nembagulira n'olowooza omusajja ono byatugamba naye era mmaliriza mbagambye ebintu nga mulina obiwulira. Alright. Mbabuulidde ku Ssekabaka Muteesa Katikkiro kye yasembayo nembabulira bakatikkiro bonna abazze babeerawo tewali yali azze kusaba ttaka until usual suspect oba gwe tuyita omuntu gwe twekengera okuba nti si muganda munnaffe nga naye mugwira watulidde mu ntebe okuba nti bano abantu bajja babuulidde ekigendera kyabwe nakyo ekiri babegawo ekintu kino y'ensonga lwaki bakola ebintu ebyo okuba nti baagala kusaanyawo Buganda n'okusaanyawo ettaka lya Buganda n'olitwala. Kati abantu bali mu bitundu by'emmenye bambi mubeere beegendereza nnyo kambatiremu ebitundu bino wammanga mbiwulire bano Abanyarwanda ekyabaleese naye nga ekyabalese bennyini ettaka balimanya ebyapa babirina byonna nga biri well documented naye nga omugenzi mu Joshua Mayanja Nkangi yabisayininga naye nga ate bambi babuulidde emikono mijingirire muwulire amataka gano wammanga bano Abanyarwanda bazze kuba jjinja mu Kisaka naye nga maapu baagikuba dda ebyapa babirina olya wansi Katwe market Katwe round about ne katale k'ekibuye ne rabbali bawuti ekibuye n'ettaka eryawo akatale k'ekibuye Mbaawo zone train line yonna okutuukira ddala Nalukolongo ettaka eryo nalyo mulimanyi bulungi nnyo eryawo Kavule Salama Road Usaabala Road ne mu junction eyambuka emakindye ku kalenda awo wonna lyonna ettaka eryawo lyonna mbabuulira bwe muwulira mutandika okubatandisa obbaza oganya ligundi yaze n'ekyapa temubuuza Morandi Po kalenda Waswa zone, Baraks zone, Mubaraka zone, Nabisalu zone, Kerezia zone, mwena bw'omuwulira nti amataka gamuwulira bazze oganya nti balina ebyapa temugamba nti sabagamba buli kimu kibagambye ekirungi kyange mbatwala nembazzaako mu byafaayo nembaza mbiriwo nembabulira ebitaali obutamanya nembabulira mutegera ebintu bino kati gwe atwala obudde okulira vidiyo zino njagala zitwala ni kintu kikulu nnyo kubanga teryajja bigamba mu Uganda teryajja bigamba ensibu yatuuka abantu baggwamu busente ettaka Museveni lyopankirako liriko bannyini lyo kubanga ettaka erimu lya bulombolombo nanono ettaka lya bafamilies ezimu kati gwe nakugambe ettaka teririna mipiira terisobola kuvaawo
gwe ne bw'ona olitwala n'omenya abantu bonna noba ettaka tolina gy'ogenda dditwala. Ekizibu kye mulina kawumentalite. Muloleza kumpi nnyo nga toothpick. Bw'okwata toothpick ky'ogikozesa giteeka mu kamwa kujjamu nnyama ekulaliddemu bakantu konna. Ye ndowooza yammwe nnyimpi nnyo bw'eti. Temufokasinga. Ne kamera eya 0.25 bagite bate 2.5 megapixel ebasinga okulabira ebintu ewala ku zooming. Ebintu mbirabirano bribe, killing, destroy and eliminate mwe mufuna kimwagala. You can't focus. Kubanga buli kimu mumanyi mulina muntu. Otwali abanene ebirembe engalo. Emuntu fina kyegenda kukola. Tetuli nte. Eyo defensive mechanism mwakozesa musimeyo babasosula no teri abasosula mulina passport za Uganda. Mulina amataka mutu nena akatunde ke mwagala buli kimu kitufutu bali ku mukitwale kubanga genizeja mwaje mukola okuvebwa mmwe. That cow mentality. Okay. In fact, buli muntu kyemugenda okukola ne kimusuubira okukola tukimanya mangu nnyo. Kyemumanyi kintu kimu. Temwagala bintu bya mirembe kyobula mutta. Muwa abantu obutwa. Musenda abantu ku mataka kubanga temwagala kintu kiri actual. Buganda ettaka lyayo naliri wero gazetted. Undagala y'olukumuwenda n'ebyapa weebiri. Nga n'ebyapa oligino biri mu lubiri lwa Queen y'Obungereza gyebiri. Gwe bino ne munokola fojjale wa mirundi emeka. Ettaka terina mipiira. Nja kujja otwala ettaka lya ku Morandi Poor jjajja wange. Ojja dditwala. Oteke ofojjale wonsange waako eri ngituulemu ng'ebyapa mbiri n'oligino. Ntula ku balko nenywere tontomera wange n'ekifu ky'enkoko ndatte nga mugenze kubanga mulina obudde butono nnyo muzimbe butwale ettaka lya Morandi Poor lutwala mpaka ku Shere waggulu ettaka lya bujjajja bwange aliriko ennono n'obuwangwa otwale ekibuye yonna busaabala makindi ettaka liriko bannyini byo balina ebyapa oligino gyebiri. Ekira bagamba nti kwe kunaba mwesiga kwe kwesiga ebizigo nga tonaaba ojja kusigala nga owunya era abantu bajja kutegeera nti owunya. Mwendowooza ya mwentono nnyo. Cow mentality is your problem. That's why you hold a stick and you hold a gun. You don't differentiate between a stick and the gun. Because that is the system used to. That's the system they used to. Omuntu omulabira n'ebyapa kikumi for what use? The end of the day, we are going to die, we are going to leave each and everything behind. Ebibbe tebyala ate Bibbuli yetugamba nti bw'olimala okunyaga naawe oli wummuza by'onyaze bagenda kudda bakunyage. Bibbuli egamba bw'olimala okunyaga naawe kennyini bagenda kukunyaga by'onyaze babitwale. N'olw'ensonga eyo nfundikira akatambi kano olwaleero. Nja kudda kunaku z'omwenda sasa mumu nja kubeera kusabbiza ekiro mbabuulira ebiddako. Naye Mukama 13 mpeera kano ke kaloozo akasigalayo akasembayo ke kubajjukiza obwongo. Njala bazo okusa ngenda gakola akantu akasembayo mu program ke bayita okubaza okusa obwongo. Mbaye akantu akatono ke bagamba muzukko obwongo. Onozukko obwongo butya. Bulijjo mbagamba nti oyinza okukola ekintu okulumya omuntu n'owunzika ng'oyambe muyambe ekkiriza. Oba oyinza okukola ekintu ku lw'okwagala n'obaako abalaba olumya. Bannayuganda muzukko obwongo. Abasajja bano baagala nnyo okufuna ensimbi ze batakoleredde. Essaawa zino baalema okusooka okumanya mbu bannasayansi ba Uganda baayita bannasayansi. Baasooka njagala osooke weebuzeemu ebintu bino wammanga byengendo nga nfundikira vidiyo. Ekisooka Uganda ng'ensi eyina buli mbeera ya budde yonna esobozesa omuntu okuba nti yeetayambulamu bwa bulijjo. Omusana gwake enkuba n'etonnya tetulina bunnyogovu. Nti ekirwadde kya lumimamawuggwe tekisobola tuyisanga zino ensi endala kyekisooka. Ekyokubiri baalimu okumanya nti bw'obeera ku mutimbagano ne bw'obanga oli mukaamugwanya otudde olina essimu yo balaputopu n'otayipinga ekintu ng'okitadde ku Gola Moses
Wookiterako n'omuntu ali mu Amerika mu nsokolo agenda kitegeera akimanye. Kati abakulu bano baggadde eggwanga okumala emyaka 2 ne baggala amasomero abalala abandi bafunye embuto. Nasembayo okumanya nga giri emitwalo 16 egy'abaana abawala abavudde mu ssomero bafunye embuto. Abalenzi tetubamanya. Abasomesa bo okudda kijja kuba kizibu. Kati wano wali busiru waawe. Munnange bali bagenda baggalya mu December ng'atandika ne bagali banasajja bapulaninga okwongeza ennamba z'ekirwadde kino bakiteekewo. Bazenga bagati tufunye n'ababozi tufunye n'ababozi tufunye ne bateekawo na kino ekirwadde ekipya ekyaze ne bakiteeka mu kompyuta kumbe enseekola enseeraba. Munnange be balina kampuni zitwala abaana e Bulaaya okuba ekyeyo. Muwulira bulungi? Be balina buli kimu. Naye mbu bannassaayansi abeera ku kompyuta Ministry of Health simanyi ne State House balangiridde tufunye ekirwadde n'ababozi baziteekayo. Nsinagamba okay. Tuziraba. Mwana batero libusa. Abaana bawera ndowooza babaddenga bameka ne bannansi bagenda otambula. Nga ensi ya Dubai oba ensi ya United zigamba teri muntu yenna ava mu ggwanga lya Uganda n'ensi ezibataddewo mukuddamu kulinnya nnyonyi ng'ezza mu nsi yaabwe. Ensonga evudde ku ki? Evudde ku kiri kye mbadde mukola nga update simanyi tufunye n'abakozi ne bwezi bali ensi zeekengera nnyo ezaagala bizibu byammwe kati baggadde bannansi. On average buli muntu alemeddwa okulinnya ennyo olwala gwe bagobye ekitolo nnyo aspendize miliyoni 5. Kankudde wano miliyoni 5 zirimu ssente mmeka? On average buli muntu aganiddwa okulinnya ennyo ogenda mu Dubai oba mu nsi gy'abadde alina okugenda on average aspendize $3,396. Sente ze zifudde ennyonyi egaanye tebatwala sente ze. Mwakikola nga mwe temulina kye mulowooza nti bwe tu updating ebintu bino eby'ekisiru. Ng'ebbalaza mwe ku Forest Mall zikola kubanga mall zammwe. Enyumba z'abagagga zibeeramu after party. Bizinesi zammwe zikola wabula ez'abanaku ze mwagala mutte. Kati n'abanaku badde bagenda okweya mu butamanya bwammwe mu updating ebintu ku intaneti tufunye nabo nga temanyi nti mulina effect gye mukola. Mugikola nga temumanyi kuba mulina kawo mentality mitwe gino temwasoma mwebuuzaabuuza nga bafuka banaaba. Mbagambye on average buli muntu baganye okugenda e Dubai bagenda mu nsi gye babaganye afiirirwa $3,396 on average. Essaawa zino omuntu okufuna miliyoni y'e Kampala otwala ekyapa kya jjajjawo mu kyalo kiriko acres 10 kuwa miliyoni. Imagine people bantu bameka bafiiriddwa business zaabwe. Omanyi kye bayita dream nga Uganda omuntu emwokyeza n'enviiri zimuvudde ku mutwe. Era mugamba visa yafulumye ofunye working visa n'omulimu ogufunye ogenda kulinnya enkya. Mukazi wattu omusajja tunakwata akasawo ke ne passport ye n'asibala n'abawakale bagamba naye nze ngenze tujja kuwuliziganya katugende Allah atukwatireko n'akwata akasawo ke ne ka suitcase n'alinnya emmotoka bamutwala ku kisaawe. N'atuula awo dakiika 10 ssaawa ne ziwera bagamba munnange esi gye mbadde mulaga bagete musobola banaye gate bakyasobola kulinda ennyo gye bazisaza batabugenda agenda teri wadde kulifandinga ssente zaabwe. Ekyo ekiroto ky'omuntu olwezi omusseeko 40%. Video bange bagikwata mune banaagikwatamu nze sisalwa olwedi engenda gya uploadinga ku YouTube. Ekyo mala biseera. Ekirwadde kirimu kawo mentality mu abasajja mu abafutubadde ku ggwanga Uganda mulooza temwasoma naye temwasoma. Kyevudde mbati wandikola ekintu okulooza nti ogenda kulumya omuntu n'omuyamba buyambi oba wandikola ekintu gwe ng'oyagala gwe kikunywa naye ng'ate nawe kigenda kulwaza. Mwakoze ekintu kino nga kampuni zammwe ze zitwala abaana bano. Kati abaana babandi bali stranded, ebirooto byabwe mbisse, ekonomi enfu, ssente ze bataddemu zonna zifudde naye nga kirugira kyakubba ssente. Ensente ziri mu kukola naddala ensi ezitulanye mu Africa ziri open buli kimu kitambula naye mmwe mutaddewo ekiri kubanga muli insecure. Muli insecure ntebe ze mutudde mu si yammwe. Nnyini yali magera atudde. Abalizi mukwasa ebintu bye mugaanye. Kubanga muli babbi. Entebe mutudde mu si yammwe bye mukola tebiri organized. N'ekisaawe mwakitunda kubanga byebintu bimwakola. Kati ako kakubadde okubajjukiza kati njagala olwaleero ennaku z'omwezi ziri 28 omwezi ogw'E12 omwaka 2021
bwe lwali lw'ebitundu byafaayo mumpulirize nnyo musoma akantu kano bwe lwali lw'ebitundu byafaayo Yoseri tibahabulwa Lutabaisiro mutabani wa Karekezi ensi yaleta nsanga bisibe yasindika obubaka yasindikira obubaka eyali omukulembeze w'eggwanga General Tito Okello Lutwa obubaka buno yabusindika mu 1985 ng'ali mu nsiko era mu nsiko yavanga ne bagenda bateese Kenya kulokubajjukiza obubaka bwe yasindikira General Tito Okello Lutwa mu 1985 ng'ayingidde ensiko bwali bwe buti yamugamba bw'ati era bamuyitanga Rebel Leader Yoweri Museveni omuduumizi w'ekibinja ky'abayeekera Yoweri Kaguta Museveni ku lunaku luno olwali lwennyini kuzomwezi 28 omwezi gwa 12 omwaka 1985 yagamba bw'ati Rebel Leader Yoweri Museveni on this day warned the government in Kampala led by General Tito Okello Lutwa to stop operations and extrajudicial killings of Ugandans suspected of opposing its government. Omukulembeze w'abayeekera mu mwaka ngenda kuzomwezi 28 omwezi ogwa December 1985 Museveni nga muyeekera yawandika obubaka buno nga buwandiikira omukulembeze yali kuw'eggwanga eryo General Tito Okello Lutwa n'amugamba nti nze omukulembeze w'abayeekera Yoseri Tabasiro mutani wa Karekezi nkuwandiikidde obubaka buno nga nkulabula olekeraawo okutiisatiisa okutta n'okusiba bannayuganda n'okubatta abatawagira bukulembeze bwo n'agenda mu maaso n'agamba nti Mr. Museveni made the remarks in the statement issued while in Nairobi, Kenya, about weeks after the government and the National Resistance Army NRA rebels signed the Nairobi Peace Code. Bagambye bati nti omumpembe asitame mu ntebe y'eggwanga Yoseri Tabasiro mutani wa Karekezi yayogera ebigambo bino ebyamuva mu kamwa ke ng'abiweereza bannamawulire babiteeke mu mpapula z'amawulire yabyogera nga ali mu kibuga Nairobi ekya Kenya gye baali bagenze okufuna okutabagana okwogera ku nsonga ez'emirembe nga ye agamba nti gavumenti eri mu buyinza eya General Tito Okello Lutwa etulugunya abantu naye mu kulwana mu kufaana ku bali mu biseera ebyo baali gavumenti ya Kenya ebateredde meza enetolovu kuba basituula basobole okukkaanya ensonga zino ng'era ekibiina kino ekya National Resistance Army ekikulira Yoseri Tabasiro mutani wa Karekezi nga kigenze e Nairobi okusayininga endagaano eno ne tugenda mu maaso. And the peace talks chaired by the Kenyan President Daniel Arap Toroitich Moi aimed at stopping the fighting between NRA rebels and General Tito Okello Lutwa government. In the statement, Mr. Museveni said that NRM fighters would attack. Kati kambasomere nkidde mu Luganda mukitegere bulungi. Ennaku z'omwezi 28 lunaku lwennyini olwaleero omwezi gwali gwa 12 era lwe lwaleero ekyenjawulo nti kati luli lwali 1985 eno tuli mu 2020 mugumu tetunnagumalako omwezi mu Uganda essaawa eyo eyali ekulemberwa omugenzi Tito Okello Lutwa nti alekeraawo okunyigiriza okuteekawo amateeka gatakwatagana okusiba bannayuganda n'okubatta abo abatebawagira gavumenti eri mu buyinza eyali ya Tito Okello Lutwa mu biseera ebyo. Ne bagamba nti Yoseri Tabasiro mutani wa Karekezi yakola okulabula kuno n'okusindika obubaka buno mu bubaka bwe yasindikira buno yabusindika ali mu kibuga ekikulu ekya Kenya ekya Nairobi gye baali bagenze okwogereziganya mu njogereziganya ey'emirembe wakati wa gavumenti ya Tito Okello Lutwa n'ekibiina ky'abayeekera ekya NRA eno gye baali basayiningira endagaano ey'emirembe. Mu ndagaano eno ey'emirembe yali ekulembeddwamu eyaliko omukulembeze wa Kenya mu biseera ebyo omugenzi kati eyali ayitibwa Daniel Arap Toroitich Moi ng'era ekigendererwa kino kyekyali eky'okuyimiriza okulwana okwali wakati wa gavumenti y'omumpembe omugenzi Tito Okello Lutwa n'ekibiina ky'abayeekera ekyali kikulira Yoseri Tabasiro mutani wa Karekezi mu gavumenti eyaliko
ekibinja kino kyali ludde mu bitundu bya Luweero naye nga jjukira omwami ono enkola gyakola eno muteesa ngeri emabega akola ki aseesaamu eno buno bubaka Museveni yabwogera ng'abwogera bw'agamba nti kitookera olutobo ataakuma ebikolwa bino ebyokutuwamba okutta okutulugunya n'obutakkiriza kooti kukkiriza amateeka genda mu maaso ajja kulegerera abayeekera be balumbe bajje ku gavumenti kyafundikirawa era kyafundikira abayeekera be eno bateese Nairobi ngeno bw'aseessamu enku bwe zikola ki bwe zigenda mu maaso okutuusa endagaano bw'ataagiwa kitiibwa nga bw'atawandalina kitiibwa n'amaliriza nga gavumenti ya mukwano gwe agiwambye agiggyeeko ebigambo bino binajjukirwanga nti ebigambo bigenda mu maaso mu ggwanga okutta okuwamba obutawa kooti kitiibwa n'okutulugunya n'okubuza Bannayuganda bye bimu ebigambo Museveni byamutwala mu nsiko bye bigambo byayogera Mukama akuwe ekiwummulo eky'emirembe n'ekitangaala kikwakire musajja gwe bino byonna by'okoze banno baabikola nkiddamu bino byonna by'okoze banno baabikola bewavumanga nti baali bakyamu by'okoledde ddala n'okusinga bo bakugamba nti ebyafaayo biddiriŋŋana okuggyako yatabimanyi yabiwakanya wetugambira nti history repeats itself and exactly it's what is taking place in Uganda right now. Museveni ebigambo bino byava mu kamwako mbyobulidde abantu kikyoyagala abantu bakukolera essaawa zino gwe kennyini wabyogera ate ng'okimanyi okuggyako akanyoomonyomo n'akajanja akasumagiza agula akamugwanyi oba eyeyalira nti bw'anaatuuka mbulira n'akolayo otya mutugamba Bannayuganda tuli batiitiizi era tetulina kye tusobola kukola mujja tutta mutumale mpaka nga mufunye kimwagala kirungi nnyo okukyogera naye omukyogerera mukimanye nti Bannayuganda abantu abasinga emirembe tebaagala kuliwa mu ssaayi bwe munaakifuula nti mukitutte nti kyakuzannyirako obugonvu bw'olujegere gemaanyi gaalwo nkiddamu obugonvu bw'olujegere gemaanyi gaalwo jerikoma okuba olugonvu gemaanyi gaalwo jerikoma okukaluba eggali tetambula era ekivaamu eyinza okwemeketa amannyo sinakindi enziga neggwerera okukwata olujegere mukiro ntegeeza ki nti bw'oba ogoba musajja munno leka nga mwezi n'akuzza batte likodi weeziri naawe kennyini ekyatwala banno kye kigenda okutwala naye mu ngeri etya fe oyinza okuza tugenda kukola kye wakola naye ng'ate ekiyinza okukolebwa kirala nnyo kubanga ebyokukola bingi Bannayuganda tebalaakira ne bagamba munnange yakwalula esiridde bajja kukusitukiramu naye ng'ate obudde tebuli wala nnyo buli ali gy'ali kanula amaaso va ku bantu ababakyusa obwongo va ku bantu abalimbalimba kubanga bino byenjogera tojja bifuna ku TV oba radio. Mukama bakingirize mbagaliza omwaka omupya omulungi Mukama bankuumire tusinkane kana z'omwezi 3 lwenja okuddamu okuleka ku mutimbagano mwera maximum respect.